Ewo mwamuvude vuyo kumuyamba. Tebitirimba kabampani bambi. Bwekiti. Omwana oli amanyaluwa. Siminko zone. Jangu. Wandaba mwaka ki? Omwaka mwezi kwa 2016 kakati munkozo byo kunteka mu kamera kwazo mbajugire emitwe binkwata ku mutima bira ku mutima gwange sigenda kuzika baby deo kubanga abantu abasinga bagenda kujjano bakayina obuzindalo basaba obuzindalo ku guno mulyogo mukomeko National Theatre naye mbadde nkugamba tegwe simba kuitani Siminko toyambanga omuntu because of gwe nakyo mukola ki enyimba bbiri bajjo omuzimu gwa baby deo mugabe musamize tafudde nga musamize nze zikiza mu Katonda omulamu tata wa Yesu nanyino moyo mutukuvu bwe manga ne wayiriza mu kamera wano mukama ankole ekikyamu tamama wange omuto gwe walekawo kubanga bino njogera mazima sinambyagala mu nkozi byokoleta ki kamera nti bannayuganda mulekeranga okuyamba omuntu olw'okuba nti alina erinnya oba mulimu ogerako ng'afudde naye mukolanga ekintu ku mutima gwange baby deo ogenze gy'oli oba ogenze mu muliro kubanga obadde musamize bw'oba ogenze mu ggulu nsaba Katonda akusonyiwe bajjo alina kyakola without camera ogongambye wano gobizijukiza ennyimba ziri bbiri zinakola mu bulamu bwange nali mwavu ne ebintu byange masengere babiwamba Katikkiro yabiwamba baby deo yagira ku masengere nali masiikini kwa big zone twali tukola akaluke na mugonga ka papa lya semba y'okujjano mu Uganda masengere ne wamba ebintu biki ebintu byaffe kubanga masengere bawamba ebintu biki twali tukola akaluka papa nga tulina sente baby deo na mumanya na promotinga y'ennyimba meka ne mugamba nti Kawanga yogera kiki ekyakusala luyimba lwa bwenafuna longo namba yamufuula Moses lwalimba lwani kati mbadde nkubuulirira simanyi lwaki mulese kamera mulekerengawo okuyamba abantu abalamu nze nalina Facebook page ebiseera ebyo baby deo afudde talina kyabanjani bwemulaba video zange zebadde nkola naye ku TikTok abadde aparesipekiti nga kitaawe nti bannayuganda mugenda kujja mukayanya akazinalo ku malaalo ga baby deo mugenda kujja mukayanya akazinalo ku lumbiro lwa baby deo ku National Theatre naye muganya okubeerawo abantu abaki nti baby deo gy'oli oba wafudde accident oba wafudde enjaga oba wafudde taaba zisimanyi kiwakoze eki naye nebaza Katonda mu busamize bwo nakubeererako ki nakubeererawo ongambye gokola ki onzijukira nti kyengezaako okwogera kati mu message wano ekiro bannayuganda mwagala nnyo abantu abafu mwagala nnyo abantu abafunye ebizibu naye nebaza Katonda oyatonda eggulu n'ensi sigala kusaira baby deo omusango kwani bweyayingira mu yagula amajini simanyi bidubaale badde nga ku TikTok nga abantu mwenda mundaba nga muga baby deo banga oli mutabanyi wange tuddamu kusamira sitaani kubanga sitaani talokoka sitaani takwagalangako bawano bankubira amasimu sitaani takola ki Nalokoka. kati mwena abavuuka abandaba wano fenafena ekkubo lirimu tugenda wa Mukamaani naye abantu b'ensi eno babi baby deo yavuwalako nankubira essimu naŋŋamba baba njagala ekyokola namuweereza emitwalo 20,115 njagala mugende mukebera essimu ya baby deo nga yalina bafaani all over the world ngono siseka zobanga nyingi mu kamera nga njogera ebintu byaddala njogera mutima zati sagala bamasiiki ne ba Facebook temumpawade kyakulya bino mbyogeza mutima gwange bayida wesini mbyakusanga toseka sagala muntu ye nasika mwene embeera baby deo naŋŋamba nti anko gompadde emitwalo 20,115 naye bafaani bonna benine mu nsi teryakoze eki Agikuwadde. bino mbyogeza mutima muizo gaba nti bajja atamidde muizo gaba nti bajja yogera byatakola byatamanyi nze sigenda kuziika baby deo sigenda mutoolera mabugo sigenda mwewanamba omumanyi sagala mwesibaku bantu balowooza nti munoonya relevance naye omuntu yena ndala ku bikamera byamwe byonna byemunteze muyambe abantu nga bakyali balamu baby deo banga gy'oli kubanga bangambe wagula amayembe kumanze mmanyi ti sitaani yatuze baby deo
amayembe ge gamutuze Katonda gwensinze yatonde gule munyenye yogiraga Katonda tebamwongerako kintu kiki Bobanga okkiriza mu Katonda tebamwongerako kintu kiki naye bebidde obanga dali boba oli muliro oliga nti bajjo yangamba amazibu boba oli muggulu oliga mandeka bajjo yangamba ki kakati kyembagamba mwena abantu tuzamu bikamera mwa n'ebyaka kati kali musinika ki bagambe ate mwesesa wani mweseka ki nze ndi bya serious asese wakambe kati byembagamba mwena bannayuganda abandaba kuno mulekere nga okusinikira ebinnya abantu abalamu nga temusobola kuyamba bantu bapositize bebiddewo nga afudde nolowooza nti abadde serebu number 1 ku bebekulo baka million naye nga temusobola muyambayo wadde kantu muntu nuulire mwena emiwagikazi nze kuba sina kyembagaze mwe bannayuganda sina kyembukola ki nga temusobola kuyamba omuvubuka ekyamuyingiza obusamize yankubira essimu tunuulira bayita bino njagala kawa ziseegula temulaba na vidiyo eno seegula mwe munjagale mu family ya bebiddeewo naye bannayuganda babiri bamukkiriza mu ŋŋe bannayuganda baki baagala muntu ali ku maapu baagala muntu ali bulungi bino ebyamawulire ebisinika ebinnyo tebisobola kukuyamba kuwa mmere ompulira bulungi kyengamba nti gwe bebiddeewo tompanga omukisa go ndeka mboneebone emagombe gy'oli naye neebaza Katonda nakolayo ebintu bibiri zina promotinga longo namba ne kasuku lwali luyimba lwange ne kasuku waddembe nanyiigira bimbadde nkugambaidewo ze sirimba bwe mbeera mu kamera sikola ki kasuku waddembe FM yanyiga nalowooza munamukubyemu oluyimba ku bebidde wani waje emyaka gyali mabega gyo nalowooza munaleese omwana alwanyisaani naye neebaza Katonda omulamu bwobanga ondaba nga maama wange yafa ne tata wange yakola ki nayagala bebiddewo nga simanyi nti alifuuka kino kyali paka wafiikozeki nayamba bebiddewo nga muyambanga gwe wenkola mu butesaki buno obupeesa obwarayisi katalonzi mukusinika binyo tuli mukufa ate nkuvumya eki nayamba bebiddewo nga mulabanga ki saamusuubiramu ngero kituza mujajjawo ettaala saamusuubiramu bana siri mukusinika binyo ati musobodde kusinika binnyo nze bwe mba njogera ebintu ebyaddala sagala kusinika binnyo nze bukamera mwe sina kyembwagaza amazima okufa nga mbonaabona nga ŋŋenda ewaka bwe mba mbalimba mukama nzite nga nkyama ewaka ku geeti bankuba amasasi nfe ADF munkuba amasasi bwe mba nnimba munkuba amasasi nkole ki bino mbyogera biva ku ki saasubira ku bebiddeewo mumpulira bulungi nzibiridde bwenti mutanga nzibiriza saasubira ku bebiddeewo ngero bitunuza yu yajjaawo saasubira ku bebiddeewo kwagira likiwoowo oli musamize ekyenjawukana nyirigira likiwoowo busamize namutwala emmengo bansaka musayizinga Why? Kutonya mawulire ngamba bintu bya mutima gwa. Tubulire. Kana lusibo saba yaki. Baja muveko. Kana saba yaki ngamba tulusitoli. Baja matu tubulire. Kana sibo saba yaki. Bali bakusaba. Mukogera bintu binuma ku mutima. Kana sibo saba yaki. Giveka. Kutonya mawulire. Baja tukome bakusaka musikayi. Jaga mbulira mazima. Badde kumanyi. Tukome wali. Sasa wamanga njogera mu bantu njogera mazima. Tukome bakomo. Jira lichiwabamu kano musaka musaizinge mengo nga ine kirwadde kimuluma kimubuuza mwe banimba mukirize kwa namanyira ba baby deal jira lichiwewa ine kirwadde ekitawona ekyali kimuluma kibamu kano musaka musaizinge kwanza basale mengo banagula malaya nga abudu mulasa ntete ku musinika ganyi abajo bano baveko siba amawulire Yena maso. Tubulire. Bali musirika kyaga. Muleka tubulire bana. Bavewo. Momuka nzika bampane bwaka komanyi views zemfunye ku nzi. Mulo mujala kabampane. Mbabulira lyo life abana abanda bababaje. Ndiye sinzibu. Kati osinika kyebinyo. Ave nawo. Kati babasa kamusaizinge mengo. Kwana linkola na abudu mulasi ku shady bar. Tukulaba malaya ku kubo. Malaya nangamba, ti mwana wange sirimu aluma. Gende mengo bakoleji.
bakusaka musaizinge twalina village boy abudumulasi genda omunonye tutuuka Emmengo bamala okunzijako ekiriba Gerald Kiwawa afuna bakita batya Gerald Kiwawa afuna okwagalizibwa baita ogwembyogera kubanga omanyi lwaki mbyogera kubanga omanyi ne baby doll soka osaze wanaga nti omanyi mbadde nkumanyi obeerawa kakati yakubira kyengera Gerald Kiwawa asanga Emmengo babansazeeko ekiriba Gerald Kiwawa gano omusaka musaizi ngulubulide bwe yali akola ki mbazi baitayo sirimba kakati omusawa ngamba genda mugambe nnyoko mbadde nkugamba Gerald Kiwawa gano omusaka lwaki omusaka musaizinga olw'ebizibu byakola ki mbadde njagala ogenda olwenyende Gerald Kiwawa akole ki akubuulire katutuuka Emmengo bagana okusaka musaizinga ani bako bimalayo byetunda byebimu ku bimalayo ebyali byakola ki Gerald Kiwawa amanye ekizibu genda obuuze Gerald Kiwawa nti babatwalako Emmengo naani nebba gino bagenda okukola ki kubanga nze bwe nali njingira Kampala 2010 banga nze nasooka okugenda ngubira saka musaizi kubanga nze Abudumulasi mwebazaako bwe twagenda ku street twagula bamalaya n'Abudumulasi ne village boy bwe twagenda ku gundi bwe twagula bamalaya ku street bwe twagenda bamalaya olinga manegenda bivuma kubanga biriawo byasiba tebina kibali bikolete mugere muleta amatala gabanyammwe muli awo mwasamira mulinga amatako yesu badde mbagamba lwetwagenda ku street ebiseera bino Abudumulasi twalina village boy twalina Abudumulasi twalina Gerald Kiwawa ebiseera ebyo byonna tuganda abantu okukola ki nze ngende ngo basaka musaizi bagamba nti tujja kusaka musaizi nga Gerald Kiwawa kati aba basama be bani baveeko mara ache byasama baveeko tubali awo byasamiridde binjogerako baby deo asanga ku masengere nga ndawo office kubanga ebintu byange babiwamba ku masengere mugende masengere mbabuuze ndi baby deo yasanga baji bakola ki babiwamba nze office ya baji yasoka ku nsi yali ku masi bimala yabyasama musomo mugabe bisige njogere enda kati bimala yabyavaawo ebyandi ate buliza ebimala yabyani byogera banamwando kubaddalu baleke kati jaga bawa story entuufu kati ebyasama bate bisobola kuyamba mugenzi bate bisobola kuyamba mugenzi afudde biri abyasamirira biringa ebyetunda kati mune baby deo wansaka ku masenge kwane entebe zange office yange yasoka ku masengere baby deo yakola ki nga ino limba luyita Kawanga yakola ki Kawanga yogera lwalimba lwani baby deo lwabajjo lwali biri meka genda obuuze masengero ya Deruta genda obuuze mwakolera Deruta TV mwaka kyo asibiri ebiri nali mu P7 biri abiri mu something Kawanga yogera olwa luyimba lwani abajjo ne baita oluyimba lwabaluyitanga Kasuku ye Kawanga yogera oluyimba lwasiba ku promoting ennyo baluyitanga longo namba debo wafuna gero okigambe nnyoko olinga amatako ga nnyoko bana siwe mulina mu kamera ati bimalaya biri wali byasama kale tebo biteka mu bibamu bete tusalamu gano muzine manju gano zinali ni sikina amatako ama tebo biteka mu ebi ade tebo biteka mu ebyo mbega yirite tukomao byemuwulire byasamire bimalaya katokola yinza muyamba mwayo desingi bibaka kakati vambi yokusibula kakati ezembizi ezasama teri mbizi nemu
yali yambi bebiddewo ng'akola ki amusoko sirike tali mbizi nemu yali yambi bebiddewo kukola ki kufuna wadde 10 bimalaya bijjawo ne byetunda ne byasama ne biwoggana ne bijja ku mugundi naye teri mbizi nemu yali epromotize bebiddewo nga Bajjo yali akoze eki kubanga nze n'ennyimba za bebiddewo mmeka 2 longo namba neki Kasuku bwe mba balimba mugende mubuuze Dembe FM ani yabawo olimba lwani kakati bimalaya bijjawo ne byasama ne byasamirira ne byasama ne biwoggana bigenda kubira mulambo Ndulu mpulira bunche ngamba kati biri awo byasamye bigenda kubira mulambo ki byo biyinza kubira bafudde ki that's why mbagamba nti bannayuganda mwenna ebigambo bisatu bye mbagamba temuyambanga abantu abafudde temusiizanga sitaani mpuliza buno gye mbagamba bino bannaye mbagamba mbategera nze Bajjo temusiizanga ki sitaani omusiraamu onywerera mu ddiini ye ya Allah geno muli ennyuma sitaani soko maliriza nko ati bimasiiki ne bimmanyira sitaani tosinzanga ki omusiraamu omulokole omukatuliki omuntiseveniside tosinzanga ki sitaani nti sitaani talina ki talina mukwano empere ya sitaani kutta kubba nakuzikiriza gwe olimba nawe ojja kufa ng'oyasamirira kati muotawo oyasamirira bade mumpuliza abamawulire bino mbagamba nga Bajjo bebiddewo namugamba ebigambo bino ku TikTok yange live nga Katonda wamma afudde mugende mujje mu video wa Katonda wamma nga akoze eki namubuulira enjiri nemugamba nti sitaani talina mukwano yajja kubba kutta nakola ki kuzikiriza kakati bino ebyasamirira wano byonna byemulira ku National Theatre byo bize kwasamirira bize kubizina kunywa walagi kuddeyo waabe nga bikoze eki naye mwe bannansi bandaba sitaani talina mukwano yajja kubba kutta kola ki